Dr. Jose Chameleone ali side eno bali mukuba nguliko n'emikwano gye ate nga Juliet Zawedde munnange alaze emmotoka ze ez'ebbeeyi eside eno mu maka ge ate nga era ebifa ku Wizo Manizo munnange era eside eno ali eno naye ali n'emikwano gye eside eno mu katambi na bali mukuba nabo ate nguliko kugambye ngenda kusaba video gimpe like obeera nga tonaba n'okusubscribinga nakyo kibeera kikulu nnyo. Ngenda kubeera nga nkutandisa ne Dr. Jose Chameleone munnange ali mukuba nguliko eno n'emikwano gye eside eno naye nga sinaba kubeera nga ate nga nkutegeezaako ku mwana mulenzi ono Dr. Jose Chameleone. Kansooke nkutegeezeko Juliet Zawedde munnange mukyala we avuddeyo wali n'atulaga mu katambi. Akatambi kano katwedinze nnyo, jjukira nti nkuggyirayo ate ebitwedinze ennyo ate ne mbikuleetera wano ku Geminat Yugi era nga bw'olaba awo munnange abadde ava ku mirimu gye nga bw'olaba nga emmotoka awandiiseko wali Juliet Zawedde nga emmotoka ng'ewandiikiddwako ekigambo Juliet Zawedde ndowooza ogirengera bulungi. Eno emmotoka nayo gye ziri ndowooza ozirengera mmotoka nga zakabi okamalako ate obumaze. Omukyala no Juliet Zawedde nno yeeyongedde okulaga munnange amaanyi eside eno abantu bakyamwewuunya beebuuza omukyala ssente azijja wa? Eside eno omukyala nga yakolamu eside eno lengera amaka nga bwe gatunula eside eno naye nga bwekityo munnange ate mukisa gwa Mukama Katonda wali eside ate munnange omukyala ono akikwasaganya eside eno kati munnange kankugyeko ate awo katono nkutegeezeko omuyimbi Dr. Jose Chameleone munnange abadde n'emikwano gye eno eside eno ng'ali munnange ate mukoshiringa muko mwana mulenzi nga anyumirwa kye bayita enguliko eside eno nga ayimbamu oluyimba eno era nga bw'olaba awo ate wali n'emikwano gye bwe kityo. Era nga ku sayidi yemu ate ne Wizo Manizo naye nga ali eno munnange nga budde bwa kiro nga bukwatiriddemukko katonotono esayidi eno naye nga bali mukuba nguliko eno ate n'emikwano gye munnange esayidi eno era nga balaba mu katambi ako actually ngenda kubeera nga nkakulekera akatambi kano. Big up radio. Big up radio. Rest in peace. People still love us. Yeah. Police is like they're calling police. They need to leave. I'm a radio. Rest in peace. I just met them here. Oh my God. Hey. I'm a rich home safe. Thank you for loving Mayanja. Thank you for loving Mayanja family. Get home safe. Police Tebakwata. Naye nga bwekityo munnange ate bwe kitambudde ngenda kusaba video gimpe like obeera nga tonnaba ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo n'ezi updates endala katono nnyo bwe kiti.